Kakati abalabye omukolo gwa Thanksgiving ogwa Speaker Anita Among'o. N'ekintu kye njagala okuggirayo munnayuganda ky'otannategeera. Guno omukolo gwa Anita Among'o tegwawukana na mukolo gwa Norbert Mao gwe baamutegekera the homecoming of Norbert Mao. Omanyi politics wa Africa ono. Abamu nzenganze nginze mukungu kakati. Jeno Museveni okusembeza enganda nazwa ebifo ebyomwanjo akikola kagenderere. Eyo mentality kujiguza ffe abafirika. Kyolwaleero abakyolingo n'abakwata obwongo. Ndowooza muwulira ebigambo ebijja nti naffe tuliko mu kintu. Naffa Abaganda tuliko mu kintu. Naffa abakyoli kati tuyina Norbert Mao, tuyina ne Chief Justice Winnie Dolo, tuli mu kintu. Nti olwaleero Museveni agenda okukwata omusajja nga Norbert Mao ne Winnie Dolo Chief Justice, Norbert Mao Minister of Justice, bano bonna bakyoli bafubotoka mu akyoli. Now akoleyo omukolo gaggadde nga guli mwakyoli nga bakutumye homecoming. Mu mukolo guno asindikeyo muganda we Salimu Sale Akanda naho nga omugenyi omukulu. Era nga NRM ne Museveni n'atuuka n'okuwandiika ebbaluwa wansi n'agiwandiikira Norbert Mao. Kino bakikola ku ground mwakyoli. Batekewo impression nti olaba kaakati naffe abakyoli tuli mu kintu. Okusigala mu kintu kino tulina okuwagira abantu bano. Eno family nga bw'olaba Jeno Museveni ne Salimu Sale bwe baba nga bakwano baffe nga buli kimu tukifuna. Norbert Mao bamuwadde obuyinza, agenze n'emmotoka zimulibeerako obugombe eno, alina abakumi abamukumi baleese ziveyiti bazitutte mu byalo. Salimu Sale naye azze, bataliyoni zizaawo. Kwegamba bannakyalo ne bafuna excitement eyo ne bagamba naffe tuli banene mu kintu. Kyovola b'emikolo gino bagiteekamu ssente mpitirivu ne bakola ebintu ebigenda okukanga bannakyalo. Munnakyalo naye abeera awo agambe naffe tuli mu kintu. Wenna banina kye neetaga Norbert Mao ajja kumpisaawo. Kyovola ba Museveni akuleeterako muganda we nti temukitwala bubi nti Salimu Sale lwaki mulina kumpi eggwanga tulirwaninga babiri nti ne we mba nvuddewo asobola okusigala nga aki akyatambula nammwe. Nze mulina kwesiga nze nzekka wawula ne baganda bange ne famire yange mulina ogyesiga ejja sobola okubalabirira. Nti guno omukolo guwalaba mwakyoli ng'olwo Museveni amanya nti akyoli njimaze mutaano. The same thing kye kino kyakoledde ku Anita Among'o. Nti kati awo Far East Museveni agimaze nga wamulaba we yakola ku Rebecca Kadaga. Olwaleero ajja kwata Anita Among'o amuwe motokedi ya 12 nga kuno kuliko n'abasirikale buli kimu kyonna akimuwe Anita Among'o ayanjule. Anita Among'o okwanjula ga maka manene bwe gato kabadde kagenderere. Nti Africa abakulembeze baffe bye bakola. Nti kwata omukyala nga Anita Among'o muwa amaanyi gonna ne ssente ayingire ekyalo ng'emmotoka zimukubira bugombe bannakyalo baveeyo basasamale balaba omwana ayingiddewo. Tokoma ku ekyo musindikireyo ne mutabani wo gw'olaga nti naye ayagala kusikira eggwanga asobola okulifuga naye mutwaleyo kakati bano bannakyalo. Kwanga region eyo Far East nti kuli abateeso abanyoli abagwere okiwuliriza kati atajja n'ayingira kuwano ne mu Busoga kati n'abaana abagisu aba asobola okubagwamu mangu kati awanita Among'o n'omanya nti Eastern Anita Among'o agikulina mu ttaano ye kwini oba ye kingi meka okiwuliriza nti kakati bano Museveni abasindikira ekifaananyi nti omwana
ne omwana nzine wemba mvuddewo omwana ono asobola okusigala nga bawa privileges zammwe mwenga abateeso tibagenda kudda kukubuuza nti amalwaliro okugaliwa ge batuteereddewo kati okuteeka ugolofe nene bweti abalaga nti nze ne wewaddi Kampala yaddembeerawo naye ndi wa mu kitundu wano gano ge makanda obuyinza obukulembeze bugenda kufubutuka wano kati anaayina okustampinga mu kino ye Muhoozi Muhoozi ajjidde security ya SFC n'ababaka bonna baveeyo bagwere ewaanita amongo obakulaga nti this is power, this is all politics played. Kati munansono munako omwavu yagenda kufuna impression yeyo agambe ya nafe tuli mu kintu kasito omwana waffe ye speaker ate omwana waffe kati munene alina amaanyi n'abasajja bano takoma kubeera nti mukwano gwa Museveni naye mukwano ne mukwano gwa mutabani obafuna nikati wano Museveni amanya Kibuganda yo yabuka kwanga fu wano Buganda twabuka fe watu si yatusibiranga katambala wano kubabu Kenya na dalaba vice president babu Kenya ba second wachuliza nga yama nyindi vice president oyenja kufuna omuganda wachuliza kati olwalero Museveni amani agenza agakola bwatyo zino zonna poles of power bino bikondo bya amani nkugambye mwacholi yakologo omukolo gwa amani nasindikayo salimu sale kati olwalero wano mubukedi kwetu tunulira nti bukedi ya yoka district tunulira bukedi sub region nkugambya waliwo abanyoli okuva butalejja wawa palisa kakati mubanyoli omwo mulimu ate mulimu abagwere wachuliza nde kati ayo yonoma nyo obwavu obufumbekete dawo obwavu bungi nyo ndibo bagenda kuwa ne mindset nti amalwaliro bajja gakoleyo maso amasomero wajja tuzimbireyo maso kata jamu ga mateka ye community school somero ngalimu deno tekewo country resort ye nene bwetu buli kikacha munene babaka bani bonna bajje bendo singirawo kati awo eastern buli yenna n'abako nti aina kya yagera okusinyako kuti aina kuyita mwanita Mungu kati olwo Museveni eyo besi abaji maze kino Museveni kyonna kyakola agezaako kukola hereditary leadership kati asitampinga nti mwacholi bamativu kubanga these sub regions zizeye kugamba nti zo zikiririza mu bantu baabo mu bantu baabwe nti Norbert Mao asobola oyimirira mwacholi n'abamatiza n'abagamba nti ABC abacholi ne bagamba yes wafa yogedde atoledde tumulaba ali mu system anyita amongo n'akola ekintu kyekimu nga walaba mu Busoga nti Kadaga yayogeranga bwogezi nga bamuyita maama Kadaga nti Kadaga kyayogera tolina kyogamba Musoga Musoga tolina kyomugamba ku maama Kadaga okibuliza so ekyo kyolaba Museveni kyakoledde anyita amongo kye system erwaninga era kati okiraba kirinde ne mukalamojo ogenda kukiraba ne mulango ogenda kukiraba saawa yonna obunfuna bulungi ndio zabagezigezi muntegedde kyekyi hadde yebuza nti lwaki bano abantu bakwata enganda zaabwe ne baziwa ebifo ebinene era lwaki baba wa amaanyi mangi kati gana amaanyi Museveni gawaddani tamungo kigumaza gana amaanyi agamuwadde asike eriyo abantu anita amongo jafubutuka nabo bafune impression yeni nti naffe tuli mu buyinza tulina amaanyi tuli banene omwana waffe yali mu kintu naffe tuli mu kintu tichovola banita amongo yabikoze yonna n'alaga amaanyi mayitirivu n'akulaga nente n'akugamba nzizi nti impression yeno oba ekirooto nakijja kujja eno Museveni president Museveni gwe najjako ekirooto kino n'entandika okulunda ente era akulaga alina longhondi katozi ezabali ezaba Museveni akino astampinga kakasa abantu b'omu kitundu ekyo sub region eyo oba region ya eastern abakakasa nti nze
nze pira ya mwendi mchintu no musajja ono abagezi ndo uza mujja kuntegera takuma mpera bankumire